Jendi munaye. Obulamu bulungi tuli wano Mwoleso era omwoleso no twagutandise bulungi era tutambulira omwoleso guno fenga bannakyaddondo abakyaddondo. Ettenti eno yabe essaza lya Kyaddondo era tuli wano ng'erinnya eryange yenze Ssaalongo Ssennono Lamme Kabooya owamulire w'essaza lino erya Kyaddondo senior. Omulimu guno ogwa Ssaabasajja Kabaka guno nze nakagumalamu emyaka 22. Era emyaka gyonna gibadde gyolesebwa mbadde njolesa era njolesa nga njolesa enkofiira zino nga bw'oziraba tulina enkofiira ensawo zino tugamba abaana abawala n'abaana abalenzi baveeyo babeerenga ffe kubanga ensawo zino bino byayi tuyita ku bitooke mu lusuku lw'omwezi ebyayi bino biba byayi mwana wange ebyayi bino mwe tujja ensawo eno nitubeera tumala obbijjamu enjoka tujjamu enjoka ey'omunda tuloka tujjamu ensawo bweti tujjamu ensawo bweti netuloka tubeera nga tugiteekamu amagezi amazaale tugitunga n'angalo Deka akantu kano kabokalaba akapiira kano ebera nga tugitunga n'engalo ekyayo butayulika era tumaliza omulimu guno netuloka tuguyoyota bulungi nnyo kati omukyala bw'agenda okukwata ensawo eno n'ayambala bw'ati abeera mukyala wa mulembe ne tugamba nti ate tetwagala kudibya byaffe byaliwo ne tutandika okugamba nti nno tujja kukola ki tujja kutunganga enkofiira zino. Enkofiira zino nga bw'ogiraba enkofiira eno tugijja mu lubugo olubugo luno netujjamu enkofiira eno olubugo luno tuba tumaze odukomaga tulufumba tuloka tutungamu enkofiira bweti era ne munda eno ogiraba tugiyoyota obulungi eno teyozebwa teguba bwe beegize okwala bukazi n'okubako bwoti n'ojjako enfuufu n'okozesa akatambaala n'ojjako enfuufu eno munda muno nga bw'olaba bwenyirira bweti netuloka tugisiimu omunda osiimula mu busiimuzi bwoti enkofiira neyoka enyirira n'olyoka oyambala n'ofaanagirira ddala abasajja Abaganda era obuyambala enkofiira eno beera mu mukulu kati tulaba yange gye nyambadde enkofiira gye nyambadde ndo etambula amawanga gonna era enkofiira gye nyambadde y'enkofiira eno tukola enkofiira zino okutandikira ku nkofiira ey'omwana omuto n'omwana omuto n'ayambala enkofiira ng'ayambadde ekkanzu kuba n'ekkanzu zitungibwa z'abaana abato bw'ateekako enkofiira ng'eno n'abeera nga naye ajjudde enkofiira eriko ekiwandiiko tetwagiteeka mu bika olw'okuba ndekola mu bantu bangi nnyo olwo batalina bika naye nga baagala okubeera abantu ba Kabaka tukola enkofiira nteekako nti Buganda ku ntikko teri atayagala Buganda ekole ki egende ku ntikko twagala tuteekako enkofiira eno tugiwandikako ebigambo Buganda ku ntikko buli muntu yenna waali jangu wano mu ttenti eriko eyassaza Kyaddondo wojja okusingana ebyambalo bino ebirungi bwe biti ng'abitunda era birimu abiddukanya yenze Ssaalongo Ssennono Lamme Kabooya owamulire w'essaza Kyaddondo senior era nga mukadde wange Kago ow'ekitiibwa Agnes Sempa nakibirige n'abamyuka babiri era n'abantu ab'ebyennono bonna tubatambula nabo era ente eno yerimu byonna ebyobuwangwa erimu emikomago netukulagamba tintu olubugo bali badde balujerega abaana baffe abasinga bamanyira olubugo luziika buziisi tujjamu ensawo ng'eno bw'ogiraba ensawo eno nga bw'ogiraba omwami eno y'abwami omwami n'omukyala agikwata n'ateekamu fayiro ze bw'assaamu fayiro ze n'atambula ng'akoze eki ng'atambudde nga musajja ajjudde Obuganda awo nno tulina ensawo eno nga bw'ogiraba n'eno ensawo eno nayo era bw'ajambala ojambala bwambazi bwoti bw'omala ojambala bwoti n'otambula nga fayiro ze zonna ziri munda muno olina abuuza nti oyani atambula nti ye musajja wa Kabaka wuyo atambula oba omuzaana wa Kabaka wuyo akola ki atambula n'otambula nga oyinza okubeera ku kyalo oyinza okutuuka mu mukolo mwana wattu nze nkyewuunya nnyo tuya ne ntuuka ku mukolo nga buli omu atunuulidde nze n'atunulaga musajja ono ye ayambala atya nakubuuza musajja wa Kabaka byambalo obijjawa nimbigamba ebyambalo biri mu Buganda tebiri bweru wa Buganda ebyambalo tubijja wano mu Buganda n'ojambala ekyambalo kyo n'ojja mu mutuba gwe ekyambalo n'okomago olubugo n'olugjamu ensawo n'olugjamu enkofiira n'olugjamu eminagiro tulina eminagiro najjo tubeera najjo omuntu nayambala ng'akoze eki kaakati nno omulala ajja kwewuunya nti enkofiira eno ate yabyayi enkofiira y'ebyayi eno naye tugiyoyota bulungi nnyo ebyayi eby'ebitooke tubijja ku byayi ebiganda eby'ebitooke ebiganda nakitembe enkofiira tujja kukana enkofiira kugikola tusobola tuleeta ekyayi tuleeta ekyayi ekiyonjo ekyayi ekyo tukijjamu enjoka munda ekyayi ekikalu ekiwewedde tutera bikola ku ssaawa za kumakya ebyayi ebyo bisula waggulu ku mabaati bisuze ku mabaati bisula ebbalibbali
ebibadde ebbali ne biweweera bimala okweweera ebyayo tubikola ki ne tubiraka tubikwatako ku makya ne tubisalira mu bifo ebiweweera tulina ennyumba zaffe ezirimu okuweweera ennyumba ezo eziweweera mwe tujja ebyayi mwe tubeera nga tukolera emirimu gino n'otunga ensawo eno Nkofila bweti n'ogijja mu ki n'ogijja mu kyayi kakati ekyayi ekyo tujja mwe tubeera mwe tujja n'ensawo zino bwe ziti nazo tuzijja mu byayi ensawo oli n'akwata ensawo ng'evudde mu byayi naye ng'evudde mu lusukulo nga gwate ebyayi okanyuga bikanyuge fe ensawo netujjamu ebyayi ne tutungamu ensawo bweti ensawo n'ogamba nti abange ate nenkomawo ewuwo nenkwata ensawo eno gye najja mu byayi nenjikola ki nendyoka njikugamba nti ensawo eno ogirabye nagijja mu lusukulwo mwe najja ebyayi kakati mpaayo emitwalo 3 naye kyekuyamba kolerayo akasawo akatonotono naye nkakuwa naawe nogenda nogana ebyayi bye nawo omusajja wa Kabaka munnamaliro w'essaza Kyaddondo ebyayi byavaamu ekyamakulu era olaba ebintu bino bijjumbiddwa bulungi nnyo emyalo bino gitulambuddemu nebaza nnyo buyitibwa Dani Mulika atusinga mukolo mu mwaka gwa 2 gwali 1999 nanfunira akatale tuzitambuza e Bulaaya bajabuzi wano ne babinoonya era bobonetazi ebweyogerere mbiteekawo we wali embuga yange yabugo awo woyingirira ku Wankaaki nawe era webiri bino obisiŋŋaanawo mu bbeeyi eyaki ey'okuteesa obuteesa n'otwala ekintu beera ku kyalo nga gwe we designinze ku kyalo ng'oliko bw'omu oleyagandi omukazi akuteesawo y'ebyayi ndinawe binoonya ayita okujjako nga zze wange ne musomesa bw'okola ekintu kino bw'okijjamu ekyamagezi bw'ekiti era abaana abo abawala sebira eno abaana abo abawala nga bwe balaba babeera mu kintu kino ne bakola ki ne babikola ne babeera nga nabo batunga ensawo bano bali mu mirimu egyo bateeka mirimu egyo nabo batunge era wagira natunga Nkofila eyiye omulabe mwana wange bwanyiridde obulungi abo baana omwana muteekemu ekasi muteeka mukazi n'omwana avaayo sigamba bugandi omulimu gwa taata nagulekaawo abeera Nkofila yakenkolera nakentungira akuleke munda bwe kanyirira okalezese munda bwe kanyirira bwe katyo n'okateeka ku mutwe n'okajja ku mutwe oli nakatunuulira n'agamba nti owa kino kiwakoze wamma yekiri era twongera okuyita abantu bonna we atazze mwoleso wano mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka bingi byosubwa bw'otuuka mwoleso wano jangu mu tteeti ya Kyaddondo bw'otuuka mu tteeti ya Kyaddondo ojja okusiŋŋaana ebintu bino byonna jangu olaba ojja kulaba nokwase Kabaka Muteesa bali bakadde baffe bonna abaakola ki abaafa abaawukola otyo abavubuka mwenna tubakubiriza tekagamba nti nno gwe mwavu mutwego ogwekanasa omulimu zonsiŋŋaana mu byayi nga njuza ebyayi onsiŋŋaana mu mbugo nga nkomola embugo waliwo abaza okwakundaba nga nkomola embugo ezo nibaga musajja oyo ndowooza wekyagwe musajja bakati ekiwa Kyaddondo ni musajja muzukulu wa Muteesa Asira musajja omusirango naye ebintu sibikola nga biri mu sitaani eyo lukuko era nze ekikola yali akyaliwo yampa ekifo nangati musajja Kabaka bw'obanga ojje mu kanisa nga muno jangu n'enkofiirayo obanga ekyo kiba kya nnono era enkofiira zino zebazanye zinfudde kyeni zitambuza abantu wangi nnyo era nga zinkolera omulimu wangi ate tulinayo na zino kati bw'olaba enkofiira ng'eyo ojamba luli nakutunulira agamba nti ate gwani nakuta nakutunulira kuva okutuuka ku bigere nakuta okutanga otajjako munagiro ogwo ensawo gy'okutte ya luuko enkofiira gy'okutte ya luuko tiira n'engato zidizayininga olwaliro sizza nazo waliwo engato tuzikola nazo tizibeera nga zikola ki n'engato tuzirina jangu ojja kutunga ngusinga n'engato nga ya lubugo kati nze nyinza okwambala nga bwondaba wano n'ennyambala okuva ku mutwe ng'omutwe guliko Nkofila ya lubugo omunagiro gwa lubugo etaayi nazo tukolayo ezo embugo ne walenti zino ezibeeramu paka tekamu ebyaffe ebyama byaffe nayo nga ya lubugo nobeera nga Nkofila eno gyambadde ya lubugo ensawo ya lubugo engato ya lubugo ekanzu ya lubugo ekooti ya lubugo n'otambula nga weyagalira mu ggwanga lyo nga gwotambula gwodigida gwokola ki naye nga buli gwoyitako akutunulira nga musajja mulaba omusajja oyo n'ataliko okubuuza nti owaayi bino obijjawa n'omugambo yagala kumanya ennyambala yange gende bweyogerere wa musajja wa Kabaka Ssaalongo Ssenolame Kabooya munnamuliro w'essaza lino ajja kuba ng'akola ki obusawo buno bulaba twaleeta obusawo buno tubukoze akasawo kano nga bw'okalaba kali bwe katyo kanyirira kati kwa mwana omuwala ateekwa okubeera nga atambula kana akasawo omwana omuwala ateekwa okutambula nga mulimu
byeru bya kyenvu ebyo binyanya kubanga omwana omuwala bw'ataboobera atani anaamwagala omwana oteeka okubeera nga omwana sente mwasiiba bwakateeka bwati n'amaliriza n'akwata akasawo ke kano bakuno kwata buli butali buno akwata akasawo kano n'atambula ng'akoze ki nga yoyo omwana omuganda ali mu maaso ga kabaka era bw'atabanga ayita mu baami ab'amasaza abakyala ab'amasaza bonna buli omu waali buli muntu atandika okugamba nti abange abo baki nti abo baana baffe baki ba Buganda era abaana bano bakola obusawo buno obulaba babujja mu macupa amacupa ogalayo amacupa gano agafu aga bulijjo aga bbiya tukuba amakube waliwo akuma akagakuba then ffe netutandika okuteekamu obutuli netutandika okukolamu ebyetaagisa amannya agange bampita Najjuko Doreen omwana wa Ssennono oyo omwana wange abaana bange ntambula nabo era mu mirimu gino gyenkola nabo ne beeyagala omwana tomukweka ssente bw'ovaawo abbanzi be omwana akola n'omwana wo n'omulimu obutazikirira kyova olaba nti bakadde baffe bawalusimbi bonna baprofesa walusimbi baleka abaana baabwe nga bakoleze eki kati n'abanga entambula nabo omwolesa abeera wano n'ataeragamba nti no ate ekintu alengera kirenga omwana bw'omukweka abantu era asula n'entambula ne bw'ovaawo tabeera mu bantu oyite mukama we kaakati twagamba nti nedda tulina n'okumanyisa ow'essaza lyaffe Kaggo enukolamu ekifaananyi kye kino ekifaananyi kino twakikola nga kya Kaggo n'abamyuka ba babiri nabo ne tubateekawo kifaananyi waliwo abatamanyi bamyuka baabwe baba amasaza naye bw'ojja wano mu tenti ya Kyaddondo bonna ojja bafuna wano byonna ojja bisiŋŋaana wano nga bitambula bulungi nnyo era jangu mu tenti wano atannaba kutuuka yanguwako wano mu tenti ya Kyaddondo wano mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka Emmengo oba toziza wano Mmengo beera ng'ojja ebweyogerere ejja tusiŋŋaanayo obuzabuza wa musajja wa Kabaka Bwoya erinnya lya Bwoya lyampebwa abajjajja bange oli ajja n'abuuza nti Bwoya kyeki ne mugamba genda n'aba lediyo zonna kyabbasi aseekako n'ennyonnyola erinnya lya Bwoya buli faanagana lediyo ya Simba nesaako ne banyonnyola bonna abali lulimi Oluganda bannyonnyodde bulungi nnyo abantu erinnya lya Bwoya weriva nga yenze nzaliwo okwo ku bweyogerere mulimu guno kati guno gwendimu ogwa Ssaabasajja Kabaka ndi munnamawulire wa Ssaabasajja Kabaka kati Ssaabasajja Kabaka banyongedde erinnya erya siniya kati nze siniya w'abamawulire siniya mu bamawulire b'amasaza kubanga bagenze byonna ebifa ku ssaza Kyaddondo era obisiŋŋaana wa Bwoya twakwatisaza nnaku zino omwezi ogwedde twatwala essaza lyonna ababulungi bwanzi nga tukulembera mukulu Katende John ne tugenda tulambula ebyafaayo eby'ennamugongo ebyabajulizi byonna tukola ki era byonna bo byagala jangu wano mu tenti eno ojja bifuna ebintu bino si bya bbeeyi ebintu ate batubera mu lubiri bya bbeeyi ntono nnyo gwe jangu tutandikira mu mutwalo okudda waggulu omutwalo tegukyagula nankota ya ttooke omutwalo tegukyagula tekulina kyegugula kyova olaba nti nno tuleetedde abantu ebintu bino wano bagoberere ennono batambulire mu nnono bamanye buli kimu bwe kitambula oteekeko enkofiira eno ogirabye essebo n'eno ya lubugo matiriya eziri wano n'obeera n'enkofiira tulina topi eno zirabye essebo zino zonna za lubugo gwe jangu wano zonna ojja zisiŋŋaana wano era ojja ziraba ng'okola ki ng'otambula bulungi nnyo n'ebintu bino ojja kujja obutabo buno bwonna tulina abaana baffe jangu ebitabo by'ebulooto byonna tubirina wano abaana abaagala ebyennono tulina abaana baffe ababuuka basenga baabwe jangu wano era obutabo bw'abasenga ojja busiŋŋaana wano bakojja ne basenga batwale basengeko obutabo obwo bwonna ojja busiŋŋaana wano mu tenti ya Kyaddondo olabe buli kimu ekikolebwa bwe kifaanagana tuli wano twatandika omulolesero gwatandika naffe twatandika tuli wano n'amasaza gonna n'essaza Kyaddondo obubaka bwempa abantu abandaba n'abampulira abantu abagala okumanya ebyennono tambula ojje wano lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka wano olwaleero olubiri lulimu obupaka olunaku
olw'omukaaga Ssaabasajja Kabaka ng'aggalawo omwoleso guno jangu olabe no ku baana waliwo n'abaana abagenda abanalulungi be twasunsudde ffe bakyaddondo twayisizaamu abaana mukaaga bweddu twayisizaamu abaana mukaaga bweddu abagenda okubeera nga bakola ki beesimbye bayisewo mu bandalulungi nabo mujje mujja balabako naye omudaala gwaffe muyonjo nnyo gukulaga ensumbi gukulaga ensuwa gukulaga obwambe gukulaga amafumu gukulaga embazi ey'edda gukulaga enkumbi ey'edda byonna tubirina wano jangu wano mu tenti yaki gukulaga akasaale ye yali emundu y'omuganda eyasooka awamu n'effumu engabo omuntu gy'asobola okwanjugera ekintu netekutuukako byonna tubirina wano mu tenti eno eya Kyaddondo sibulanga omuganda bassebo ne bannyabo nyongera bagamba nti nno nsibulanga omuganda nti mwena abantu ba Buganda mwena n'abatali ba Buganda abali masaza gonna ag'ebweru mwena mujje wano mu tenti ya Kyaddondo musingane ebintu bino ebbeeyi yakuteesa buteesa era awe tugambire ekigambo kimu nti nno osibulanga omuganda ogamba nti nno Ssaabasajja Kabaka wangaala.